tandise okulwanagana ne bakanyama nga basookedde ku defense w'ekyalo ne bamuteekako ekiso mu bulago nga bw'annyonnyola. Ekyamazima nkyalina okutya mu mutima gwange kubanga mbadde nfudde nga banditiza abaana bange. Makya gwakeso lwaleero swanga 11 nga 11 ngaawo nfunye essimu okuva w'omutuuze munange ng'angamba nti waayi tuzingirwako ekyalo tulaba akanyama tulaba abasirikale b'ebitongole bayise wano tulaba bureda ize wano ku ttaka ly'omutuuze kulisenda olutuuseeyo nsanze bureda weeri ne bakanyama nga weebali kati gye basoose okukola basoose kunkwata kunkuba era ne banteeka nakambi ku nsingo kunsala mukama n'antaasa wetutuukiddewo ku makya tusanze waliwo ekiso n'embazzi ebyabadde bikozesebwa bakanyama. Omu ku bakanyama abadde yafiiridde mu kisiko ate omulala baabadde baamukubye ejjinja ku liiso nga tumusanze ataawa. Poliisi okuva e Kasangati n'ebusukuma etuuse okuzza embeera mu nteeko kyokka ne kanyama omulala n'afa nga bamuddusa mu ddwaliro e Mulago. Abatuuze bagamba nti obuzibu buva ku balamuzi abatatuuka ku ground ku kyalo ne basalira emisango e Kampala. Bagamba nti ono omusajja abagoba ku ttaka Ambrose akikkiriza Minisita Mayanja yali yabasuubiza ettaka ebusukka kyokka bagenda okulaba ate agenze eno ewaabwe ng'agamba nti yagula ettaka lino okuli ekyalo. Ttaka nnyinza okugamba nti kibadde kisuse kubanga emabegaawo kiwenda wano era waliwo omwami mukadde kadde baagenda ne bamulumba ne bakoonawo efumbiro lye ne sengenge ne basibawo ewuwe ne bamugamba vaawo kuba musajja munakunaku talina kasente. Mukyala Kiwanuka Bendikto Nyanzi nannyini ttaka lino we batandikidde okusenda agamba nti omusajja yazze ekiro ne bakanyama era ne batandika okusenda emmere yaabwe nga ku nnyumba yaabwe wabadde waliwo bakanyama era nga tebasobola kufuluma wabweru kuba baabadde balina ebiso n'emiggo. Kati baasoose ne bakeera ne bayita bawunsa takisi bbiri bamaze bawunsa nejja ne waba emmotoka ng'eriko sekyulite bawunsa sekyulite olugiza gweda nejja yokubina olukolaki ne baloka bataayiza kuba ne basiba liri ne basiba na lino nga teri asala teri akkirya kunywa na mazzi teri akolaki ne batandika okusenda nankuba enduula emmere yange nga bagiwonoona yite nga balaba bagisenda ku mbeera ya ssaawa eno nga bw'ogira tulina abaana tugenda baliisa ki. Abatuuze abaakoseddwa bategeezezza ebyabaddewo mu kiro era ku makya tusanze batuuze bannaabwe bataawa ate nga bakanyama omu afudde omulala ng'avaamu omusaayi ku mutwe. Omulambo poliisi ezze mangu n'ejjawo omulambo n'ono abadde ali obubi ennyo n'ebaddusa okusobola okufuna obujjanjabi. Ssentebe w'ekyalo Bugembe Matia agamba nti yasobeddwa eky'okukola kuba mu ofiisi waabaddewo bakanyama ababadde badduse okwetaasa ku batuuze ababadde bataamye nga talina w'agenda kukkakkanya batuuze ababadde ku ttaka. Nga babaddeyo bamaze okuteeyo abantu abalala biri wano naye ku lw'okutaasa obulamu bw'abano webadde balese wano nabagaali lwaki tembatte ku poliisi okusinga obaleeta wano saba njire nga mbateeka wano ku ofiisi bagadi omu nga sinabasaba ekyo nsose bagamba nti kambate mugende mufune obujjanjabi kubanga omu abadde alina ekiwundu ku mutwe naye olw'embeera ebaddewo nga batya ekkubo kati ne mbagamba nti kambateke mu ofiisi tujja tuggalawo ngende ndabe bali nga ne poliisi bw'ejja ogende manga kale nga bali bayisiddwa obubi nnyonnyonnyo era mu kuyisibwa obubi nga baliko kikuba mukono era ngenza okuva emmanga n'omu afudde. John Ndayisaba defense w'ekyalo agamba nti olwatuuse ku ttaka lino block number 159 poloti 10 bakanyama ne bamuteekako ekiso mu bulago era we yafunyeewo waddukira teyazzeeyo. Kwagambye defense kyeki mbagambye ndi ku kyalo kyange nze defense nemagambye byo titwagala bitegeera okuteekako kakano nimanteekako kakano ku nsingo mukama nayanyamba nembe nsumatulako n'enziruka.